ngenda kusaba nobody bwe ba report njagite kako pull up your socks and nobody nobody what you are doing is wrong atamulekerao nenu twebyo tolina chewako ze generational promoter now what is a generation what generation was there in that case generation Z I represent a generation mpya yaba promoter yekone bebibera bwebitiyo generation ekone mpya but does that come down to the promoter or it does yes. Or it comes down to the production team of the show who manages the production team who hires the promoter hires your production team yabadeo ochitegera era promoter ya salaona agamba ngenda kola na phenon ngenda kola na ATS ngenda kola nechi izo banga ba producers basho ba focus inze nyo kumuyimbi ate kirala nze sinze na chetuma abantu bachikutuma bantu be bakuwerinyo ero muyimbi omuyagamba oli muyimbi wa generation oli promoter wa generation ya flowchave bamita meditox american nichikwata yo kenenge nitaliko chiranga ngabula ntisaba vulu balam nga bitekekedwa generational promoter nobody echikwaula kubalala echinjaula uniqueness that is marketing bro uncle edison kati oyina abana bo era tomanyi branding and marketing gwe chikwaula kubalala shape yo mutwe galubindi ya uniqueness yo tie muganda wo mugenzi ya ino obuzibu bamuitani Franka. Muna yi Franka kansu ken kuwe message eno ujifune. Muna yi siye go radio mozi. Muganda wafu Frank. Si go radio mozi. Omugenzi. Era likira waka manjiro nefujo. Yolo uza nito jakola anga kubantu. Ulo kuboli muganda wa omugenzi. Ensi yalite yagala go Franka. Yali yagala omugenzi radio mozi. Yoyo unabina. Umvubu koye kwebuzibu. Kubanga ye Franka era wotuke waba Franka waka Franka chaso Nana Hub mouthwash lye dagale tufu yenera kasamu kujanja bendwa deza manyo amanyo gakuluma bosaye chocha obeji nyogo gakasanyalala bosenyo bamulu sayisayi obugayiza ludda lumu senyesa nana naye wegendereza abafere tebakuguza kapa mukutia musange mu pharmacy zonna nana yakakasibwa National Drug Authority SMP Tours and Travels na decorated olugendo lulala ugendo kukome kerezo mwaka mkome pira abili muena Canada Niagara Falls New Year Fest nga 7 December mkome pira abili muena paka 7 January mkome pira abili muetano kudole za mkome 7 mbitano zoka kukira kwa mwami nchunga zipline into the falls maze behind the falls helicopter tour boat cruise tour end of your fireworks Niagara Parks tour ukwewa nisa kutandika ngalu mjuni okumanya misinga okuma 075 muenda Mwenda satu, msavu mkaka msavu Hwa zero msavu nana tano Tano mwenda msavu, satu zero msavu Hwa jangu July na Copeland Sloom Street Kampala, Uganda To emailing ku smtoursandtravelsug@gmail.com Hwa ku website ya fai www.smptoursandtravels.com Jangu tukenit from Lefina Mkanada Niagara Falls New Year Fest Nga SMP Tours and Travels ya tegese Ati let's explore Kwaniza wa sabo ni banyaba inaje msinzi lukubanga ate mutulaba subscribing akumukutu guno okusoro kubanga tofuna video zifanaga nako bweziti jo wanga ila mitundu biensi nkwebaza bofuna ka notification no jane tunyumia muko mpola mpola kale banafaba SMP Tours and Travel madensa boba nonyeko SMP mu December zino zigenda kubera biri kumukaga we wati yao gundi weri yao bagenda Canada kakati bagala batambuleko nawe twakula tusoma nga tusoma Canadian Prelise tusomye bintu bingi nnyo byendowooza nti nno kyandibadde kyamakulu nnyo n'ogenda n'obirambulako kaakati kyensawo bere nga ate obakubirako mubere nga mutandika processing nga bukyali mu abaana atambula nabo ogende olambule Canada bintu bino nnyo ebire Canada nabe bagenda kulambula Niagara Falls n'ebirala bingi nnyo kale bali awo nno ku Julina Complex Croom Street wogenda kubanga ato basanga oba bakule ku namba yabwe yesimu osoro kubanga ate omanya ebisingawo tuna banafa ba Rosemore Beddings batunda bya mu kisengo genda basanga subyawo kubita
bbaala ng'agenda namuŋŋoona ogenda ogenda okusobola okubeera ng'ate ofuna ebyomukisenge byonna oyagala bulangiti oyagala masuuka oyagala pillow cases kiki oyeetaaga ate balina enkola gye baaleese oteekayo akasente kompolampola then sente omuwendo bwe gula gwe mukkiriziganyizzaako mu kaseera w'otandikidde okuteekayo sente ng'ate onona ebintu byo kali bakuye ku namba yabwe yeyesimu then tumazima nafa Almutawa Enterprises Limited batunda proti ku bukadde 10 ofuna proti ng'erina n'ekyapa kali nina wano omukulu omupromoto ow'amaanyi this year sikuwaana I think akoze bulungi because alina share y'amaanyi create overall mu analysis yange ekirowoozo kiŋŋamba nti either regi yasingako ku nwagi katono oba benkana nze bwe nali nkuba ebyange ng'ekifo ekyo bwe nkirabamu stage pos wagiteeka mabega wakadaala wagiteeka mabega wakadaala wa paviliyoni ate nga eya nwagi yali wali naye ng'esindikiddwako mabega kati bw'otunula mu bantu kuba kati gwe oba obisa abakadaala abatuulawo kadaala n'okuba ewalala kati nwagi space gy'abaalidde ye yandibadde ng'eno y'emabega wa stage ye kubanga tubeerawo almost ne kaminikasaawe bwe tuzannyiramu so either aba regi yamusingako katono oba basi bagana katono nnyo nga senakuyanjula kankuwa analysis kwekyo katono nnyo yange ya promoter ate nga eri neutral sho yange ya regi neya hajiketi ya nwagi sho ya regi twabasinga bali okufuna abantu abangi naye bali batusinga okukola sente ebyo bintu katoba tuli promoter oyinza okulwawo kitegeera naye kati gwamawulire bwenjogera solo kitegeera nti bakola sente nyingi nnyo nnyo okusinga ffe okusinga nze naye ate nze nafuna abantu bangi nnyo nnyo kijja kitya nti olwokuba nti it was my first time to hold such a concert waliwo some disorganization some mismanagement emiryango gimanaginga nago omulimu omulala kati ate hajiketi kwekyo alina agasajja aganene wegatte gaseka nagasanga tebaliiko nti oba tukumanyi oba tetukumanyi anti kati wulira mba ndi ku sho ya gundi y'amayinja ekyo kyangwako nze ekisooka tiketi yange gye baatuwa nga media pass zatuka ne zigwako ne bampa tiketi tiketi negwako ku saawa bbiri naye njagala kuleeta muzeeyi alabe ku ki ku mayinja kati mmala okuprocessinga muzeeyi musasulidde tiketi ayingidde eyange ne bagigaana okukola ki omusajja nga manyi bulungi nnyo n'ansukuma n'ansukuma kati nze mbulama okunsukuma kyenzira ebbale kaakati waitawo like 30 minutes embeera emaze okukkakkana abafisi bakkiriza nti mayinja atuleme katudde wa ewaka yenyini najja n'ayimira nagamba wa BBS waki toyingira era namutumira butumizi ona nagamba jangu tuyingire kati ndi mukuggumiza kyakye nabanakati nze aginsinga ate wanjawulo muku ku bapromota abalala kati okitegedde kyegambye twafuna abantu bangi baali bangi nnyo nnyonyo kubanga emmeeza zakadekakade twatunda emmeeza nga 10 eziba nyingi okategedde kati ate ezo emmeeza zaatuuka nazo nezituyirirako nga gyetwagambye abantu omukaaga babeerako 10 kati abantu baali bangi ekirala ffe we twateeka siteegi buli promota ne buli muyimbi atya okuteekawo siteegi era singa ojjukira siteegi ya kamiliyoni okugwa yali eri ewabeera ekyererezi ebbanga kulwaki awo abayimbi baateekangawo siteegi bafunze ekisaawe siteegi bagisembeza kumpi ne kale akantu ke batakkirizaamu bantu ekisaawe baba bakifunzizza nemega ne balekayo ekintu ekinene bafunza sipeesi egendamu abantu ng'enkumi bbiri oba enkumi ssatu okategedekati ate kano kapaviliyoni bantu abagendawo baba batono babanga bisatu kati e point kulakigamba nti twafuna abantu bangi nnyo naye bali batusinga okukola sente kale kakati ekyo nakyo kiri awo so okubanga omuntu alina record ya munnayuganda because I think omujamaica yali mavado mavado yakuba akantu ako ng'oyinza okulowooza oba tuli mukati bagamba UB40 kati tayi eri wakati wa UB40 ne mavado ne mavado yakakuba era wali omuyimbi omu ekivulu ekyamusana n'abolonga ekivalo ekifaananyi kya mavado nomugamba gundi twaliwo nga tulaba oyo mavado then ekivulu kya wizo bwogenda okuleka King Saha kubanga King Saha ye nalaba abantu ku kikomera bwe nti nabalaba n'amaaso gange King Saha yatusinga waba yali ku 100% ffe twadde ku 75 I think wizo
kwa Afrikana uji kuwa convincingly. Afrikana yebaji kuba ne convincingly. Inola VIP inga akayumba kana aka service kajude. Wizo did it and it was him. So, my promoter, it takes 7 to 8 in your strategies. No selection of shows. Yes. Kubanga, abazungu cheba atu singa, nobody. Intibo ya janga na alaba golo di watari. Kubanga bama baga tu compete inge kugolo di aliwo. Dikatulabasa ulo kusania singo kukole sawa mugolo di. Nyata yu nobody agama ndi katulaba ni ya singo okunonya golo di wali. Exactly. Kakati nobody wagena ye na agama ndi wanondaba ugolo inga tonda mulaba. Na akulia ye vya afayo. Gaba maanyige. Nisani sokula ba? Nangi nisani sokuwe lako kusayimo. Sebo tubira ye yu. Nangi katilore ndani sokutegira nti mfuso wakabi. Wakwe vyo nobody. Kumanga. Sebo bantu babuli li. Sebo nalincha deko wano. Bulichimo china akadeka. Katuko chobu manya. Nzi nsinzo kufuna mu. Era abalabi ba Sayimo mwebale nnyo okugoberera channel eno. Naffe tubaddeyo nga twegomba okutulako ku panel eno essaawa yonna. Nze Nobat Events erinnya lya business naye ng'eri endangamuntu nze Nobat Twizire. Ninzaalwa ye Kanungu, taata wange musajja mufumbira maama Mukiga. Kanungu naye ba Western Uganda. Kigezi region. Kanungu mulimu intertribes nyingi abasinga ba Nyarwanda bafumbira ba Kiga ba Nyankole. Bigenda bitya. Alhamdulillah, tuwebaza mukama kubanga. Natalebye ndongo. Muganda wangi katonda tuwadu wa mukisa. We si cha kinoloji ngamba muliaza amanya. Sayimebi ntutebiba debi yangu. Kwa ingira business eno. Na ye, wanawendi manjiga mukama na yate nukuluwa na nwanyi. Nga ugandi, nga ugandi katonda ayamba yako zezi. Ayamba ye yambi. Wenzikira natandikira mtu wazezo mpialu kwa na ina chenjaga loku higa. Watanika mtu waza palaso? Palaso, boda to boda. Nino katani ka palaso na soka ni kamilioni. Hey. Kamilioni mubu kako nganda ya palaso hati muliro muliro. Kupaka ngambo gena kupalaso mwa sente nyingi ovaya kwa waza? Nse no, ochuma inti omuntu oboli strategist. Sola no kusadaka sene no gawa njavu wala njavu wale. Neni na chingendo kungula maso. Obato ochuma inti. Mbadesi chima. Kachito no, risk taker ya nse chikola. Na ina working capital wa mtwalo ja dola nga 2 na ingira business eno nga ne motoka nga 5 zonapi na byagwao ngo kuba chiche cha manchi tutala anti chegamba ka china lingo bako che cha lero cholaba osegede go uja kubuza ko kuba promoter abo machi ndiyo bambanda ba najja ne working capital tuno nyi mtwalo ja dola amika 2 Katinze nakola anga shows iyo mu byalo genategera nti enkube so lokutonya kuva sawa 3 paka sawa 3 zechiro kuva kumacha sawa 3 paka chiro sasa ningo inaye chivuru genategera nti chivuru dipisa so bochiwa katinginze okujja mu kibuga Kampala nga mazo okuguma nokaluba palaso natamu namutambuza nyi shows nga 13 shows we najira palaso kulachi ntwakola nye gulire ba promoter abanange bali ba mboycottinze yaja ani palaso yaja nasera Atena nisonga na hiyo ajini nyonyola. Atena nize chie unisa. Nga umanyiti mugunja we nkola gana. Nize palaso ya ditansi. Ni ulu kumanti na mute gira na ante gira. Nga tukola gana within the budget. Ngira msula nukola shone gana na gano. But sente za sheyo zireke. Chia ita sula kola kwa pumuta wala. Kwanga bali baamu isa amu amaso. Nga baamu joga baamu manjiri. Zengendo kuja after COVID. Ebisera byeggulu obi wabiwulira. Bano ba promoter baagamba mbuteri muyimbi asobola kukola kivulu nga ataddemu miliyoni 2 oba 10. Era bo jeno be yakompa settinga jeno sale. Kati abayimbi ne banyiga okuli palaso oyo kati palaso naali okayingira studio naku bengoma. Concert ko COVID agenda okuganga buli promoter addukira gyali. Yabasabako ne miliyoni 2. Kati nze bwina jirawo nga wamasimanyi bibadde mu industry nze najja ndi green. Nze nengamba anja kuwa milioni 10-10. Nengwata shows zaali 13. Twakwata ebifo 13 nga buli kifo kya milioni 10-10. Ze milioni 3 ne muwako deposit wa milioni 10. Mulundi ogwo. Gwamu. Kati so nga ate milioni 10 olwaleero we mba nakyo nsobola okukola concerts z'abayimbi 3 eziddiriŋŋana. Naye kiri si kyenenyeza olw'ensonga. Nayigamu lesoni nene. Gokwara deposit n'omuwo muyimbi yenagane nga buli agene nga mwati musola kumpa nobati yampa de 10. Anguze shows 13.
awe nafukira mulabi wabo binasangawo okuvuru natandika paka kati mm. so natambula kitufu ngabo oyogedde nti nanja vuwaza bala mm. so si yanja vuwaza mm. bye nalinkola bye byantu alako senti era ne ba promoter bananga abamu ne banja vuwaza because batu kande balwana nanga wente ka wano show bateka wali era sija kwera bila show yange yasemba yo je nakiriza nti banwanyi siza basajja banyingide nnyo naye na show kuma made to hotel boyogerere mm. ne banteka ka ko David Lutalo Christmas. Kuma mayo twali nani Palace? Naina King Saha nga nina ne Rema na makula. Na bayimbi abalala na mukasa bani. Nibande ka kuluta ati tutalo manyama anyi gaina. Kati twaba gabana. Yesho iya twala drone yangi. Nga nino jitundu okudda okudengu. Kati bro guno mulimu gwe tukola muzibu nnyo. Ntiyo bela risk taker. So munalanga mamvuze speed ye byali bingi bro mulimu bingi mulimu amalogo mulimu bikise kutwala butwazi sente na amalogo nokwe kwata mwe kwata bro abasajja baganga katukasibire ku kikondo ne bakufunyereza awu pulira bibyo ekyo kibate kimalane ngabala bero chawaganya na uchawaguza ne baga katumukube tumukubye nkuba ati bakubye nkubye mirundi ebiri no dengu Nina yeko kuti kwa makufani ngei show bajira bia ya bade kwa Afrikana. Mm. Ibabu tabayo. Mwaisende zo biro fili. Bo fili dwa sente nyingi. Kuwashe geno kutani kangu mazo kuteka mwaka sente. Iyo konsa tebe ingi demido nji kumuatane chitono. Juki ratebo yebe yise. Insite ya gala kumanya. Te wali aja kuita ndio wai. Jangwa mm. tetukuwe. Abantu ba celebrating inga akoze. Webali nyo. Atena waba kuyamba, baba yamba kwa kumuyimbi nga wala basiteji kwa ya guwa. Kamilio ni afuna. Basa asira kamilio bambi nga wala. Bigi. Elamu wa tulaba banda, imu mayuti umutege sichi. Wanze wesite kira muyimbi konza, titeba ayo. Abantu bafabo walaba, bawagizi baba yimbi. Elamu yimba ina watu, kasene nga basiteka kumoba ilo maneda ile. Kira njala kweba za wizo mungeri ya nja huyo. Because wizo ya tuka nge wantu nga sirina ye. Afu sajia wa hamu, bamu wa sente. Ninga ngambuwa ya hamu yampa de sente. Zizi no. Twala ko sente milioni 3 kansigaze 2 kategede oba musajja mpadde milioni 10 twala ko mukaga genda okole milimu jange kati wizo tumanyi wa seruganda bwe twafunyenze naye actually idea ya wizo jijjo because mm. it kyali yalinga wawo mm. idea vawa kati welu Wizo nze nalimu tunuliza amaso okuvale nalinga ntambula mu konsati ya Rage. Ne walu factors za njawulo nyingi ko nga namu programu iyo jokola ne hafi mweri. Mm. Unabala ndaba mfollowinga nnyo comment freezing ndaba suggestions ze za abantu. Era mwe. Then walu ne clip eyo eyali ya fangoni. Okay. Yali nkulu nnyo. Naraba reaction ya abantu mu public egamba ki. Ni hata wizo chata andika denga na katani kukula nipaze kuwanga na tambula nga na ye mutuazi. Nga wizo na yole ya kugama. Ezo kilipu zo nawezi. Mm. Yonawe vili. Yes, yes. Na ye isi nkola ya abantu. Kanchite kanchite kwechinate gire yoburunji. Omuwala nyumu kwa garuanga alavi kaburunji. Kwechiri. Si nkola ya abantu kulaba kibwalanga kisiwo sebamu kukudemu abana wabere gagudde nolowoza kumukumuwasa yes kitufu kati bro kulachi na salaone nonda wizo ointe singiro dalo bukuru bwe mala show ya Rage mm. nibyo nabyo nakola nateka mu amanyi manji nakola nyonga promoter newe mva musheyo natunulira opinion ze zisinga ngatezi mpabu zito bwangi ya omuyimbi fina twali ku Rage okategedde mm-hmm. ngo obuzito nze nganze sichogera anti omuyimbi muina ko obuzibu mm-hmm. ne a postmortem report ya concert mwaba mawulire mwauzanga akanyankole abanyankole bewagura akanyankole kaina amanyi kalesa abantu ngo mutegezi taina wala bikira ngo lingange yabukire tokota okategedde onene watu ka wakati ya mushongo linganga te gwagwe promoter gwago basho eh songa te bino bino byali birungo obaza ali ingredients ezikola concerting promoter byali nokola okay in art any mistake is a design I know gwinzo kunda nganze yali abukide mutini yali atabuse no muyimbi bro tumanyi bantu benazukusa kutegeza anti concert yeyo jeri
Kategedi. Mm. Katibwe maliri zangendo langa. Nechinuma yade nalinko za kasente. Mm. Kasente ingafunye na ye. Nange wano. Wemanga nze na kusa kiyo maka. Nse na tegele ati anti mfuse promoter. Okay. Katiningamba no. Ronda yo mula lagu batasubira. Gokole promoter vya inokola vya wako ze kureje vya alisa bantu. Mwantubo nabuna. I spotted the three artists. Omu yali chosen Becky. Mm. Kati ndebwe mbogera kuba kati ze manyi gift ya Katonda ya jimpa buli ne wamutegeka tasola kola byenkola. Na sportinga chosen Becky, ne sportinga Rod Fred Sebata, ne sportinga Wizo. Kati kuba na abasatu atanduisa ya sala wa mangu. Atansumbwa ye wizo. Sheza bona aba approachinga. Bona abasatu. No ba wendo woza. Bojo chosen Becky manyo solo mu contacting. Tuate sokuda mkusingana tebada mkwata simu yangi. Ni muta. Ate nzi njagalo kuteka mno. Mm. Banga nzi njiteka mno. No, chese mbeki weta. Hei. Mm-hmm. Chisegede. Mm. Mzei Rod Fred Sebata. Mzei with all due respect. Ya mpamvu ya muko. Ate ngina kumala kwe buza kwe di Kenzo wa Federation. Ate katina Federation ni JMVAM. Nika katichitegezo mzei. Wabanga achajuli za balala. Wajia kuhusu mbua. Wajia kuruwa awo bane sana. Wena tuke warasta wizo manizo. Ya gamba bugambi monsini na baganda bange basatu. Omu alimu Amerika, omu wizo, palaso waliwa na kupila palaso. Palaso ntie, olibwa. Kwega hili dewa cheta kisa kuli nyamboda jamu. Omu sanga wa wizo? Waka uwe. Okay. Niyolo kwanti katunde chintu chiba momu kisa uredi. Zinagendo kende wake wa wizo nga maze kubukinga venue. Aisho. Nga date njirina. Hei, butu wetu kola. Katukusa wazino, nina date zili confirmed satu. Nina kusereno mwako guja. Nina kukuliketa ovo mmei. Nina ku hockey grounds mu November ngalumu. Tena akuba tulako. Kati November ngalumu yorde nina. Yeah, yezi lisi nafuna. Aha. Nkategede. Nkategede. So wizo bwe mtu ukirira. Kati awo. Sayimo. Byonna ne mbikola. Era na linkolo butawero butasamuka. Ku wizo. Nene baza katona nti olwali. Response ya Palace yali etya wa. Yali so positive. Awana ba manja katonda ya bampa mumukisa. Kamili. Kwari bagamba. Kamili atenge tetwa. Bagamba ye darling wa wizo. Oyo kasa palace ya endo singanga lwa mjikira kamili ali bweru yali Canada baya baya ali mu America. Yala bula bi video kumutimbanga nonge tambula nga wizo agamba yori kwa mtu the good life matumaze okusayinga. Neche manyi they communicated team. Eh. So katibina byo nakoze mu abirabye. Ne kulwachi ndi musanyifu lwa lero. Ndi kali. Era kali. At least no but you know umwe laba. Era kali. Ira nsi yonna yonna yategedde nti mutegesi. Kati nebwe mva mu bwa promoter n'enzira mbiri mujanga emirala. Era kyasinze okumala okunyongera amanyo lunaku lwejjo. Wiza ina TikTok oji ya postinze nga postinze video ya gift of kado. Mm. Na gamba kanji kulage. Era wizo nkwebaza. Wanziziza amaamanyi nti wokolera omuntu ekirungi asobola okusiima. Wizo ya gize posti na ngamba, nti nobody, tikuli dobozi. Nti nobody, please we need a concert. Nga gira gundi ya gift of kado. You are the healer. Na teka kwa mutima. Chitegeza nti waluo murade gwala bie. Ye ya wonye. Okategede. Era ndi musanyufu nyobro newe mba siina wade chikumi mumsawu. Echo. Acknowledgement yeyo yoka. Nina ebigambo. Na bigamba abantu awunti. Wizo wajako enkofi la buwati. Sima wali ludawa wajira kustage. Wali backstage wajira. Ah, nalimu vya ipina nge na janda. Gundi yeyo. Wajako enkofi la nga face ye laga chiruji seri ya bano. Elifu abadeba wange bilo wazo vya face ingoli ya fagwe no sigala wo. Because it's negative. Nene baza karuna ya performing atene kisho ina chitalabika. Yes, yes. Wabula haba amaliriza show ya gamba and this is my best night. Yeah, ever. Naga Merry Christmas and Happy New Year. I can now say Merry Christmas and Happy New Year. Kuhunze. Na huli langa. Chayo kense inache kwa hede wizu na yote chimanyi mbodene buwacho. Yes. Ye koze bukoze against. Ni hati chibibiari ibigende liru wabi yangi. Zena ya gala wizu hati gerenti yense mwagala. Na ya gala wizu amanyenti. By the way kankubuli ile chine chendu. Nyo chogela. I may not want to be looked at as if I'm clapping hands for myself, but that is the fact. Kuchena tandika nengkoli na wizo neche abadde ku Afrikana. Tusobola kubanga chigenda kuongera yo wizo emyaka emirala nga kumi. Mm, emyaka jali ya ino kuangala. True.
because depression can kill you prematurely. No far. Never would damn so be nice, son, you know, mine. Motu solo, tola bagamba. Nti wobuli mumbere nungi tusobola okwongera ko kubuwangazi okategedde so nze ndi musanyufu naye simanyi oba okolera abantu kuba nina ensonga zengenda okwogera wano ngo oba tukolera abantu ngoyina gwokolera abantu mbakolera naye sibakonya naye nga mbakolera saimu kulaki ntandise bwenu saimu kiruma nnyo era kimenya nnyo okulaba ngo omuntu eyali badde appreciating ata akusabusa wansi. Sayimo kyenakola ku wizo ne gavumenti ya President Museveni yali tesobola kukimukolera kubanga teyakikola. Kwali teyetaaga ssente. Kubanga gavumenti eyo giraba. Esolo gandi promoter tukutadde million bisatu yamba abayimbi abo bolaba bali depressed kuba we bali bangi. Gift of Kadu. Abantu abo ba mugaso waliwo ono omusajja we makindi ono Rocky Giant. Rocky Giant. Waliwo Jamie Kalicha. Aba bantu bonna bonna beetaaga kulaga mukwano. Kituufu bayinza okubanga abayiri bwe bakola ensobi. Naye beetaaga kulaga mukwano. Instance ya Gift of Kadu. Nze baginnyumiriza Gift of Kadu si biragalalagalo ebyamujjako. Kaso kenkyogerera wano ku mukutu gw'ogenda soko kifuna. Gift of Kadu Mr. X bwafa. Yali ayina omuntu gwe yali abeere naye ng'amwagala nnyo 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 nga muvubuka munne nga mukwano gwe nnyo baba bali ku kkubo nga bamaze okusala nga bagenda kusala ekkubo munne oyo omu munne wa Gift of Kadu atali X n'asala ekkubo emmotoka neemu kuba n'abuuka mu bbanga n'afiirawo munne wa Gift of Kadu bakugamba nti okuva olwo Gift of Kadu obwongo bwe taddanga ngulu. Gwe webuzeemu saaki sinaariyo. N'olaba munnonga bamukuba n'omulaba munnonga agwa. Nga wakafiirwa oli. N'asirika be. Okimanyi nti ekisobola n'okusuula eddalu. So kati gw'osobola okusalira Gift of Kadu omusango naye nga tomanyi byakola ki. Almutawa Enterprises Limited bano bebakafulu mu Real Estate Development. Oyagala kutunda oba kugula ttaka? Almutawa Enterprises Limited bebakafulu balina ppoloti enteeketeeke obulungi ate ng'ebbeeyi esobokera ddala. Ensonga zonna ez'ettaka n'oddikulaakulanya zonna bazikolako. Bagula n'okutunda amayumba ate basolooza n'ennyumba z'abapangisa ku lwa Land Road kugatta n'okulabirira ennyumba zo. Almutawa Enterprises Limited beerufu. Almutawa Enterprises Limited esangibwa Nansana ku Hoima Road mu Nansana Municipality. Oizo bafuna ku simu 0705 9793 oba 0753 39 ne ku simu ya WhatsApp +9 3 3 2 3 8 8 5 9. Tewerabira Almutawa Enterprises Limited. So ku bintu byenkoze naddala ku izo sana muntu aveyo kubanga nsonga mu lugalo uyulide bingi. Simanya show, simanya yaliko ba manerenda. Simanya show, yaliko simanya. Nali ne ango Eddie kwa nali wao. Otoka nga tugula office za toka nga kolea kati. Show yaliko ba manerenda bana. Ona wavamu, ono wadamu, ono wavamu, ono wadamu. Yes, there are some up and downs kubanga nze ndo zinzo ba maybe kinyinzo kugira ngali wano naye. Ali wano yendo zoba byo natu bikola naye rumu na abayimbi kubanga ishiyo baya muyimbi balina kujja wagira muyimbi munnabwe ne usangana abayimbi bayigana balowoza nchinzo obutakola banji kababere ba sponsors waluna abansubiza okumpa ne batampa nga bakitidde. So tana pia abayimbi ne bera mbi kulachi ntuka kwecho nalabi anko edisendi kubanga nakalaba bakampereza kilipu nga 3 nga zanja ulo ofunda konto mtasolo kogera ko gusoka na akola chi na kweka because katinza sivuganya na Uncle Eddie Sendi at any given point. He's an analyst. Okay, ne ya promoter yabigeza ako. He's a promoter yategeka yabigeza ako yabadde mu Rema tabiranga ko promoter wa Rema show ya Rema yakolebwa omwami we ne unalebani unalebuka honalebo gundiani kayemba solo ono yali mutume bali ba era kambyogere kyo bana kubuuza nto baya obokolera bantu. Uncle Eddie yali munga. Uncle Eddie Sendi yali kumukolo babaita bani bano batuma katumwa yali katumwa
Uncle Eddie Sandy, in the Nobat events, okay, it's a generational promoter. I have reasons. Kuvirevo joli kubanga ndo wakuwa kone kucheno uwele miaka mingi. Wandi bado tegele chikambo chibaita branding. Chibaita branding. That is my branding. We branding. Wakategede. You should be unique. That is what is differing me from other promoters. Okay. Just this one for you. Bala musaba vuru. Saba vuru. Wakategede. Abitexi. Chikofi ila. Chikofi ila ye. You get my point. It is branding. What defines, what makes a difference between you and the other promoters. Okay. Okay. Take it there. So that is a lesson for you. Tabi rangu promoter. Ne yego mbuku ne yari gravity. West End Records presents Gravity. Gravity. Teba mu promoting ila show. Gravity yeko lila showze. Ila zena ringendo soko kola record mu Uganda kola show ya Gravity. Ila chanema. Gravity yeko lila showze. Akuteka huku muyamba ku. Bulijaba humble management beba muyamba. Kati wawango likulevo ya katumwa. Kubanga liyoba deomu industry. Nze ndi promoter. Nze. Okula chwa ita show negwa. Tumanyibi oitamu. Gwe anko Eddie Sandy bobera mu show. Ogamba mpa milioni habili ziteke wano. Na ya tenze nze kunze nze nze nonya. Anko Eddie Sandy seba tawari mutegeki. Nsete gerenti oli promoter. Kato nonya. Nonya Rocky Giant muzengu. Kale necho zini beki wali. Atenga inako nyimba na abantu zebagala mutegeke tukutie. Oliokote gereche bayita manerenda. Because baba nagambi nkolira abantu. Nze ticket company bade ntundira ticketing. Bajiita next ticket. Njagala nkulage app yabo wano ne sente sina zijjayo. Lero lakumeka. Wa Siru hakuna. Hakuna. Shoya tayari uwiche wede kuloku. Wike gena wera anche. Obera walina ba manerenda noba nga sente zo zichari yo. Nga tona zija yo. Zino ziri sente meka. Tozo ogera. Sina zija yo. Kuwanga wo zija yo balaga zero balance babijako. Osegede. Memories of. Ticket bakulaga. VIP. Isase my offer. Mounti. Yona ubongi yaba. Okategede. Kati. Mzei Eddie Sandy. Ate chilala kama usomese nti osobola okwewola emmiliyoni 10 nengo ine bisatu kwa account. Mwala nizo kutachitegeye. Echo chitegeye watu nachitegeye. Kati Uncle Eddie Sandy wama nze generational promoter. Nubo ya galo watu ya gala. Kuluachi. Fesi yange mpya mu industry. Oli wa miaka ansa nkaga mu musavu ndi wa miaka asatu. Juwera. Juwera bo kati okwengeri uwa wakube nyeche yonewewele miaka atano. Obola bika ngowe nsangu. Because eri obunyogovu obungi ne wewele wakola biku kadia. Kati ye muzajja wango. Inadeza gala mwoge lako na mkidiza mwoge lako. Kubanga saimu. Aba ntumulekerengo kusaba namu wansi. Wanze siri mu miaka jivuganya na Eddie Sandy. Kulacha anteka wansi. Kulacha anteka mu mutima ugutaya gala kuyamba balalanga. Ati yeta inagwa ayamba. Nze na approaching oyo anko said Eddie Sandy raka nkubulu busungu webuva. Nga njagala nyambe. Nga we nali ntegesero iji. Okay. Tugende ewa katikiro. Okuchala embuga. Okay. Teyasobola. The child is successful. Wamuwa ekirowoozo kye. Ne baluwa nenzi wandika. Na nga inaita mu Eddie. Kubanga okay. Bangamba ye yaso alina access esobola okukola ki. Anko Eddie Sandy. Nze goyisamu amaso nti siri generational promoter. Goli muzei promoter. Mumutima gwe kitufu okimanyi. Nalini na olinachi wali ofunye okuva ewange. Songa atenze. Sifina kye nali nfunye okuva uwo. Okategedde? Okategedde. Ovanga ku muntu. Nga. Toina kye wali omufunyimu. Oyo bato ina kye ofiirwa. Obo mfukatinga bola ba BBS bakama abo. Nebo libo vudewo God forbid ndoza nebo inkasa kuno gena ku TV zendala. Nebo libo kulutya BBS elisigala ya amanyi. Nebampo omulimu gwa TV ogwaso kabale bambo rumi. Songa kati ate kuzimu ku TV ezidiwo. TV ezidiwo tezisola kulaga nti ate goze eguye nyonga ate already. Oba point yange tuse mu. So kati ya Uncle Eddie Sandy wonabo netaga njja kukudira naye njagala nsoke nkukomyawo. Muzeyi wange, muze ndi mutegesi wabivu, nze siri katumwa.
eje miaka joliko oyagalo nnyo okusaba antu wansi kwa byatandikira ku TV mtu ali ku party mulikira ebintu byokuita ba generational promoter kale obado yagalago bakuita generational promoter ku miaka joliko andenda obado yagala bampite chikali a mchikolere ara yenzo kubandoza wetaga CV soke egume CV okuguma chikati kankubuze saimo watani ko kuita generational promoter ngatonda kola maono gano gutanse andenda Neda, ekigambo generational promoter kyasinze kutandika kutambula after rage. Ate ekirala nze sinze na kyetuma abantu bakikutuma. Bantu be bakuwa erinnya. Era omuyimbi omu yagamba oli muyimbi wa generation oli promoter wa generation yaffe awokyava. Bamuyita Meditox American. Nikikwata yo. Kenengine ntandiko kiranga. Nga bwe nti sabavulu balamu. Nga bitegekeddwa generational promoter nobody. Ekikwawula ku balala. Ekinjawula uniqueness. That is marketing bro. Anko Edison kati oyina abana bo era tomanyi branding and marketing gwe chikwagula kubalala shape yo mutwe galubindi ya uniqueness yo gwe chikwagula kasuku ye shape yo mutwe go obanga awoni sense ngo boti kubange ya gongo bala omanyo muntu yakubwa stroke gwe boto bobera ye uniqueness yo nange ni ndetova mu kamera nange ni nebinja ula kubalala nenda bwe ntuna nyo side zenu okategedde mukirize mugana nange ni nebinja ula kubalala okategedde abanga ka musungu sungu bwati nze ndi generational promoter ekinfulo yonja ulo kubajjo ekinfulo wenja ulo kubalunywa ekinfulo wenja ulo kwani kubalala bonna abaliwo kati ada yakala hajiketi yabayita generational promoter abaddewo banga dini ayada yagala balamu yabayita generational promoter obaka gambo generational kotategira generation zijja zivalinga muzeyi Edison olwensonga namasimu wegajira ba waluwa Ericsson wezajira yali generation 1 okategedde olayo tuli ku 5G generation 5 ti speed eduka kukizungize chagu tugenda kuda ku masimu ga 6G tugenda kutuka kone mu generation ngesimu ojireka wakane ngo yogerera wanu tugenda kutuka kone mu generation nga no mukazi wa government no ali wakanga atetali wero mulaba wali nomanya wali ebyo bitu babisere ebyo atetsi banze wali wawo mutegesi webisere ebyo kati nze ndi na uniqueness yange tina innovations and creativity ngabo ogambi ani yali asolo okutegeka wizo bulijo lirudda wa muzeyi Edison kale gwata ko saba manerenda gwaina mu kasente bakumwe ba promoter abaina kasente abatalinda ba manerenda mwali ludda wa yebo twafunye manerenda shote ya wedde twali abanja era kambuze banka oza kula chitekawo section je waita credit section kukosa bagala loan bagi nikitiro msaje omutu msaje mkuru toina reasoning ngeyo endo la kubanti ye kali yatuwa banji na yewe nyinyi waje ku stage na dalala mu chalo no haja tena miarongaze Otuga maruwa akabadde kaganyi. Kati njagala kusonga. Era ba walone echa afrumand kusawa bazali 5 baba ganyo kugula. Njagala kuwa yes let me enlighten. Era wo kide general. Basi naba kubyogera ko wandi. Kanzo ke byogerere wano kutugo Simon. Echa mazima hotel afrikana yali manja senti. Milioni 9. Okay. Okategedde. No production. Mwami jeje nahenga manja senti ngabanje milioni ameka. Abiri. Zee milo na bili mwenda. Kankubuze Saimo. Eyo shonga bojira ba konsati bwebera. Esane milioni zichikumi munga musambu. Notuka kuna kosemenga wako panja milioni na bili mwenda. Oboko zebubi. Si wabi. Oboko zebubi. Si wabi. Nkubanga ye nga sendichi yari yako zeko. So edili sendi ya Rema. Omwami wa Rema ne honali. Bube bateka nga musendi. Nga yono mulimu gwe kumakuno nyaba ashazi. Katunonya ba ashazi gwo level joli kotoli mutegesi oli katumo nze ne department ya ba ashazi njigabira balala eri ali akulide ashazi solo mukugamba no nano muwala ono muwala no sandroliani gwo wa department yeyo sandroliani ebakoleja oyo muzeyi edisendi yakola nedda aina muna mauli na aina we mulimo gwe bali aina group ye aina group ye mikolo nze group decoration ine tables na bichi nze nabiwa mami Sophie Gombia oba amulaba ku na mulaba yali yao hey separation of power nze mbikola kata ate ye edisendi so za abira ko nga promoter yo mulimu gukuba gwa kunonya meza na bitambala bina bika meza please put respect over my name
Uncle Eddie. Just know, put respect over my brand. Bro, we need to say it to be called a car. Mama, we call a Muetaga for government support in the UN, in the UAD, you know, J. What do you know? You know, what do you know? Kakati, a stuff of cheating. Zino sento zilabia ziri kwa online. Zari tezindalinya kutuka kulevyo. Zari milioni inga kumina bili. Kati yaba hotel, management yabo yachuka. Ati nangi ka uongo bubanzi jira leti. Ubo kugama nti kampuni yene ina sente zange. Ewa wandikile emailu, nti jaku bawa cheke. Obe bawa cheke. Bachi gana. Ngapu bagala cash money. Okay. Umami jajete ya inabu zibu. Mfuna bulungi. Ya ina buzibu kwa zi jeje. Ila njala jeje okwewa za mungiri nyolo. Kwa zi jeje ya manye ndongo. Jeje tajaa kubi uma. Bangamba ya jake biu. Bakuli imba. Jeje. Tiyansumbu wako wadi. Kuruwaji. Jeje akubuza buza nubati wa inachichinizo kugumirako. Tia nine sawa ya angeno jogosi gaza wano. Dikaba ntutukole ndongo tuja kwe balansi. Nse ndi wanja ulo kubanga mulimu abate kane shoze. Nse nja ulo ngababanja milioni zana atano. Ochegede so kati olatu kawo sawa no zitambula we nagambira nti Hajjati Khadija era we bale nyomu kazi go janga malaika Hajjati Khadija ne bankubira simo kuva ku ofisi ya ONC ti wanti Hajjati agala aina yo sente zo zaina akwetaga yangu wa ti ade tajukira nti shoyo ya wiki ya dero sente ngabo yazimpa we nalinya boda we naziteka ku reception kasije ko bade 10 nemba nga hotel njikoleze echi atisi bakusoro kugulawo injikiri yalinze kwa hotel yali egaddewo ngabaganye nabebimu okutestinga na buli kimu sawa ne tuingira sawa nga munana kitufu byo nabyaliwo ngatona bakunsalira musango gomanyi bye na investinga mu musheyo kati yanti ebyo byebi kujisa ko kali akati wa ka generational promoter ko katika nkunyonyolira kwa sinza kuogera linya lya promoter ko hotel africana bo bangamba oli kasajja nyo wanuwaruwa omu kubayimbi aliao yali mu wabandi abayimbi babandi abali mu igo sija muogera linnya ni promoter bali wao na kankana ne bigere na gamba mumpa mazigo kunywa nga pressure agenda kutuka ngabaga nyomugulira issue era sente bwe bitu bya concert atendo yo chalungo abule weeks meka 2 nezi chaluku nakulusemba atende chigwa wakategedde kati sente bwe sasula venue a incidence yokulanga ninya gundi pala mpageti askari yali tanafuna directive ndo zokuva mbaka mabe nti nkili alinze kati nze mveri ngolode wase dachikanga 10 maliriza nga abantu basimbye line bagala kuyingira yali VIP route nemaga bane mugulewo askari na askala nga atunulira butunuzi kati nze byange ndi musajja wa action ni mpala mpa gate ngweyo byali tu byali ebintu bibiri either bwagano okugulonze mugwe mu balaka mujeke bisomo negulirewo nibo yaraba nga mpala mpye gate nagenda ku kawasi ngali mukusumulula nagula oluji ye incidence yes kati ateeta mu mbere eyo ne wabawo bazira kisaba yongera okumanya embeera eyo nga bweri jeno sali musale yanzirukirira mu mbere eyo enjawulo mu mbere eyo enjawulo era muzeeyi buli tata wa industry katonda yakutuwanga kirabo jeno sali musale webale nnyo webalire ddala wantasa ko kukizibu kyesaawe yo nizo kubanga ni nama banja genina naye yantasa ekintu kinene kubanga ne jeje nyini nyinyi yandi badenga asobola kubaka ebyange byasigaza nenda kwata sente nengola ki n'omusasula nakudiza byali omuwadde wakategedde ye business mwe tukolera tutambulira kati gwe wali oyagala nkole ki kagamba olaba anenyeza hoteli okummanya olusinga abantu tebalabikako wakategedde kandira ba. Era njalo okwebaza abawagizi mwena mwenanga bwe mwajja. Mwebale butakkiriza kutuswaza. Nti generational promoter wamwe. Era wotunda akatambi ako bali bagamba oyajja kubasobola industry njja kugisobola. Wanga industry ya kulwana muganda wa. Ya kulemera ko yakuyiriba. Ebino ebintu bokkiriza noze. Obawe obane nyame nafu. Wakategedde. Singa era nakkiriza nene nafu ya singa. Ngabana bakuyuza. Ngabana mukyalo. Ngabana bakuyuza. Industry sinyangu sayimo. Na ye nema za katonda nti abasinga basimi kati ya tugenda kuvaawo munemaliriza kakati na ebintu ebyo biraga abantu atwali tugenda kujjamu biraga abantu kubanga muze injagala ategerere vonti tuli banja ulo I'm not competing with him
No. Kakati. Ninesonga busy tugenda kuogera ko tumalirize. Yes. Ensonga esoka. Ekirozo kyo geni wa mama radio kivawa. Ekirozo kyo geni wa mama radio, it was my initiative. Because we ngamba memories of good life. Nayaka lukumi yao, the lost or past glory times of good life. Ebisere ebyayita. Era mu bintu bye nayiya. Kwe kuyiya ebintu nga nti waba mama radio yali amuguliranga. Waba yali amuguliranga. Nga amugulira amanda akole afumbe chai. Nze kanfune kanfune Stabix empe gasi. Olira. Kugenda mu Stabix nensaka gas. Ni bakuwa gas. Era gas silinda mwajira ba. Kwe kugenda ku Central Lawrence University ningamba namu ngaba sponsor bangu tubeko kitutwalira mama wa Red. Era bokwe kusubiza chi kwe kusubiza enegira amazzi bagita batya pampa pampa kubanga inawo luziro banyolo obunyozi nagano katukole chi Saint Lawrence basubiza pampu ya amazzi pampu ya amazzi kati zinga promoter ne kwata kwatera ne Saint Lawrence ne wizo nga mama ono tumukoledde chi nga wizo manyi tetutunde emeze mu tugule mu akati tugule mwente ne tugule ente egenda okuzaala nga nkazi ngolina wizo ehe Ente enu mame jamu wanga kuchi mataa. Nana Habu Mouthwash. Lye dagale tufu. Ye nega kasa mkuja jabe nduwa deza amanyo. Amanyo kwa kuruma. Bosa ye chocha. Obeji nyo kwa kasa nyalala. Bosa nyo vamoru sayi sayi. Obo gai za ludarumu. Senyesa nana. Na iwe gende deza abafere. Teba kuguza kapa mkutia. Musange mfama sazo na. Nana. Yaka kasiwa National Drug Authority. So. Nze ne nkwata sente ekyamazima waliwo ebintu bye mbasagala ku delegatinga nze neegulira ente eyo ekiro zaali ssaawa mwenda nakuba oda ne bagireeta basibawalereza sente yabagigula laakaayo eyo ne bagireeta waliwo olufula eryawo kyengera ssaawa mwenda ne bampita nti etetuse ne ntuuka ninjijjayo ne bagisibaawo nga balina abaana gyonna ku makya naddamu gira abaana gisanga wa waka bamutabani wange namulagirira n'agireeta n'agireeta ewa bayitewe batya eyo waba we radio ekagga kagga ne bagireeta ekagga so tubeera tuli awo Mama wa radio ndoza waliwe ya mkuchinga. Ba, abantu manyi. Mama tegera dinti ojia. Nalina soka hivi ni bifunga mutegeza. Nti mama genda kuja nene mitu vienja kalo kudeja na vio. Okay. Na wala wajua ito mkologo kwa nyana. Tu soka nuchala na ulioko ya njula. Okay. Na soka nagenda yobu. Negeno ni wana abantu bange moto kane tunyonyula mama. Na wali uzibu. So, na yobu ngeenda yo. Ndoza yangi. Waino kuwa wabali bako chinze mama. Tikati unagenda kula sente nyingi mwana huu. Uwurira. Kati bube kuchinga ndoza. Bako chinga naba mwudi. Ndoja kubuza mama boti ya demu bwati. Kwa langa mama inengi jia chire mila konga. Chayo gira kachi. Chiri nga stage play. Nga wachi plani nzi. Mama kwe gamati ya. Wama wali ya buuza mama nga. Sina biti gira nyonti mama wali ya gade. Chiche wali ye gombie kusawa zino chwe wali ya gade. Chwe ugema kufo mwana uli ya fanti. Ha? Mama na gama. Hey, tutunuza wali kamera. Mama ya gamba. Ya wantu hao mulaba ho. Ya wantu hao. Bananyini hao wakala kuzimba ho. Na ye wewa zimba ho wajakuwa babuloki. Nzi jetuwa zika moze na futuli. So tuwade tuwakala tugule ho. Kwa mwole kwa ye ni mugule ho sente mmeka. Milioni 3.5. Eranze botunulira obutambwe bwoja kudawe obwekenenye nze nabuka mangu nengamba kati nga wama uli naba mulane bakize wange noba tuyogenda kuyamba otya mama kati eranze ngamba gamba omuntu wako ba wakwata nze kyenyinza okukola kati kirabo kyenina lye ddoboozi nze agatte ddoboozi lyange kuli amaama ensi ulire balinga nga abali baagala noba tiyeteme tya mama tujja mufuna yo milioni bweziti okategedde kati yeyo incident kati olaba ekintu kibanga ekitali nnyo serious ne ku media nga bw'ogimanyi social media omuntu akwetera mu kona nga alyogo n'abalaba bonna ne bagoberera nali ndi awe nkera ngendula post ya bad blog yatandika olutalo abaana ne baliko abawetera kona mu mama radio ne
mumbere yenjawuli raka netondere mama ngampita kumukutugu munaye mama byona byone bivumo nebyaliwo na bulichimu tikwali kwagala kwange tikwali kumanya kwange mama tusabwo tusenyiwe obebe byatukawo era tukusubiza tifite tugenda kwega takubagenda kutyobola kitibwa kyo necho mugenzi era sho twajikoze yawedde ngabe twali tukwade invitation tujja kusigalera nga tuku consulting nga unaona ukinabanga kyetaage siriza ya bogenda yo tewaitoina mutemwa gwe wete manti minze mama osinga bitambula bulungi ninayo kano bweka dakajjo kujja tolina kubanga se ebivulu bino tolina bwe wetema ngatona tegera kyogenda kujja muki yanzize tolina bwe wetema ngatona bakutegera kyogenda kujja nga wolaba olubuto arkalo lokuwa ne kuzino technology ya chuse mukoso lokumanya mwana mwana gogendo zala obo ina ntumbi obo ina mwana mulubuto so nali sobola kuete mama ndingina twala yicho however no package ile yenja ulu lwa kubakati kusinzira ku mbere badde mama twamwa invitation ite bajja ne muganda wo mugenzi yampereza message nyingi nga mvuma au close to the concert nga yogira bingi ne mu blocking nga gwe akulanga mugambanga fe era mtu aga katuwizo ka malisho nobati tumwambalire nga fo tulaba nobati ogenze wa mama oko se sympathy mama bamubanja abantu bajjokole sente bino nali bade sibyogera nti wala kawalwe ya yapanga mama tegeza anti no kati other than family be kulanga chigwe baba kuvunana chi kati ye muganda wo mugenzi ya ino obuzibu bamuitani Franka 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 muna ye Franka kansoke nkuwe message eno ujifune muna ye siye go radio mozi muganda wafe Franka si go radio mozi wa mugenzi era likira waka manjiro nefujo liolo uza kujia kola anga kubantu ulo kuboli muganda wo mugenzi ensi yalite ya gala go Franka yali ya gala wo mugenzi radio mozi yeye nabina byo nabyo ola bibi nabina omvubuko yego ebuzibu kubanga ye Franka era wotuke waba Franka wa waka Franka kyaso kokola kwe kucha isa wizo ne familia ya mayanja wakategedde kubanga wo lolo waliwo luwonko lulabibwa wakati wa familia ezo olabanga waliwo luwonko kwate wodda ne wa wizo no nakunyumiza atero musasira ko kimanye wizo ne nyumba jali mu ba Franka bagala ajivemu ochimani otwaite msango jiri mu koti ah ii nikati go Franka gwe kulacho luza ntino go gendo kufuka obuzibu eri wizo wanga chiri open ni radio nga chali mulomo ochimani tibagulanga wamu era ndoze nsiyo nayo ne chimani tineka gai nyene nyene waluo ntio no wiza ina wano no yali manager wa Jeff Chiwa na yali wano aha ye Franka ye mubungobwe ayagala ensi etegere nti wizo mubi nnyo abalemesa n'okulima mukataka atakake era bw'ogendayo ekaga kyasooka okukola kutwala kulambuza ttaka lya wizo kukulaga nti ete ttaka lya wizo baalemesa maama okukoleramu waliwo ebigenderawo mu maaso naye ngaate ttaka lyani ya wizo era bw'ogendayo nabyo kambyogere ategere ensi ensi etegere abantu abamu abaagala nnyo okwekweka baagabana bulungi nnyo wiza ina yakataka kikatono aina ke milimu je ya watatawe akolereko mzee mayanja yes okay gutali musa na yeye Franka alaga buli agenda wu timula ba mzee mayanja mubi nnyonyo mulaba wano wajja yandira dale kayo mama wange nalimira wo go buyinza wabujjawo era Franka ye yali mu muzanyo go gamba aba mawulire basabe milioni 3 muameka nechirunjika suka mwami yamkoze ko itabiraga yeta tunda kadifu abali bade bavayo tate tukwatagale na metulayo mama bwanze okusigalanga ayambibwa ato tudda ko tumanyira ekirala salimo kanchitereze bulungi nyo eno concert nali saji kolera mugenzi wakati mugenzi nebo omugenzi nebo omukolera birungi chi tajja bitegera kusawa nechirala mu myaka ekya mazima yafa 18 emyaka mukaga tumaze tukolera omulugenze birungi
nga tumu praising nga wali omuyimbi omulungi ne kati era tutusobola muyisa baka nakalinga tuchabikola atibe nga tubikola at the expense of wizo yes nga so umanyino omuntu okutuka na wandika comment yoli okufasinga gowafa. Do you know what Wizo has been going through? Yegundi bebe kuru je ya yogera wa damu teba mutegera nti mumanyi Wizo vya isemu. Wizo abade depressed. I'm so thankful to God nti ndaba nga inamuka tikusanyo. Manyo mtu wa ina alihapo mulaba. Buba nga bufumbo mchala nga alihapo wakopo mulaba. Tabula. Eh? Tabula. Eh, chirunyi uli mfumbo munagi. Mchala nga alihapo wakanero abatali hapi. Edo mulaba. Osoro kudanga ne mere bafumba basiriza sibo kiri so wizo mulaba kati musanyifu ebi bibyali ewaka Franka kubanga jukira yavuga ne mama kati Franka ayitainza kuvuga mama mwa bali angaye musanyifu ewaka ye mwa yobaye mwana no mukuno obukuru obwe wakola yali ewaka wali wabakuru abali wabalane ye Franka ayizobaye kati ye darling ne wa mama yabere nyo ku radio era bangama nokungama Franka namanyaga genda nga muntu yakachusa ne yetu magafagani ago mugenzi radio nakinti jani yagetu magenye ni gaina kundaga muntu kati Franka sigwe mugenzi atene bona akulutego tusobola kubera radio moze omugenzi omugenzi muleka omule mirembe let radio moze rest in peace not rest in violence. Why do you want the late to rest in violence? You are creating violence over him every day, everywhere, with different people. You get? You let the late rest in peace. Because, katika mbuze, Simon. Omwako guwe des questions ya gende kagato. Wamulaba? Namulaba. Nere nyilova nga kumia tu alachi. Iraba Franka yinyini nina kugamba. Mbuwe ya chala ya gamba. Mbuwawe jamaika kuchalo mchazi nolambulo mfuchimala. Nenze nebwe natwala yente batandisogga mambu natwala yente nga tera. Erawe tuddao twala yente mbizibe. Ukategedde. Kulwachira mba munonya yuki. Era na ulinde mwe descend nga achogerako. Edison bichanga omugenza afa walitutewa de chikopo cha mazibo echiti. Ewa mama wangu. Eyo wajitwala tujira ba. Ah! Tambuze. Ukale tukirize nti natwala yente talaba. Nenga yente natwala anto ba natwala mbuzi. Nti we wajitwala. Kubanga twala twachitwa abamu chibali bagamba. Kali kakodyo kakano. Watwale ente talabangu kagenderedde bakukubire bagambe nti ente je walese takola chi ojinoneyo bojinonayo balinde ente laba akadi saimo wamagwa tulaba really nze nkwate senti ntumye ntu okuvera kaye kochi bajinde tete Kampala ngere eri ku orders lete ente talaba njitwale wa mama ne bantu mwe muloza abantu tebategera. Tebategeera. Kambuze kali. Nyinza okubanga oba be nakola nabo bakola era. Kuba sina kifunanga nze. Katukikirize nti kale nti yali muzibe nga teraba. Mu ente muzibe nga teraba. Ebeera wetya. Emere bagirisa ndi. Ebe tambuze obulambo ebe unyiriza. Ekirala kambuze Saimo. Kuba baga ne mama na yajina. Obutakoya abantu. Saimunze nakolo ogwange. Chegambye waliwo ne cautionism mu Jamaica yajja nalambula ebijja. Yajja nebijja tyajja wadene kilo ya sukari ngataze kusoloza mana Uganda nokubala ganti chali deleje ndi wamwe. Yasoloza 15 cricket over sibo chali. Naye kulachi mukole timma kuba na Uganda banamwe. Nze nasoloza za just mitwale emeka. Ngate nziza bulamu bwo muyimbi muna Uganda enguru. Kati cautionism ali ruddawa. Yada yada wabu Jamaica. Jamaica. Ini conclusion ye chintu ye changu. Bembanka yende muzibe. Sebo muzei edisendi. Yamba kuma amu mugambi. Tine nte baso bolo jigula nebajirie nyama. Yeso jitunda. Mujitunde. Mugule nte endala. Kubanga. Ente generator ya bei nzungu. Mbemula bei genda babo nyabu nya. Musola nokujikola ko sajale oba veterinary nawe bakola sajale simaje yesobola ende bazikola ko sajale sisubira anyway but okay nyizo kula kange cho kusaka mujja kunsenyi wago kitachisiza bulungi but me I did my part wakola oyawukanye nakola ogwange mama kachaya akanywera ku gasi
musimeko bana Uganda banaffe si mwabi nze nyizo kubanga navudde mushonga nafunya abantu ngese nesi msa ninga nina wa mabanja genene bali sije nakabili ya mulimu in fact nina mabanja ninga amabanja the achievements outweighs the failures so ninda nebirungi because ebirungi byebingi byenzije mu show okay so lokubanga manje bwe million 15 kategede but birungi kibye najje mu show byebingi watunulira ebirungi bikuzamu amanyo bulamu kusigala nga butambula chaamanyi nyo kubanga ti for your information nino muimbi wa manje Nigeria kati abayimbi bantu ukira bagalamba tegekere shows nga bibampa ne sente because balabiye ko kyokoze nti provinze omulala yavu omulala namusinka nyeguru nebo sija kumwogera linya ne waliwo omwami bamita Simon Rock muimbi wa NHDF oja mubuzi omulala yavude mu America yakala mukolere concert one mukolere kati gotoma nyibirunyi ze binakoze eki kubanga oli wabuza show chene yajikola ni yajikola na kama mumfuni omulala munamaule yavude Kenya ne bamugamba wizo ne wizo show ya trending apaka Nairobi omusaji yavude Nairobi na gamba sola kudda yunga sogede na promoter ategese show ya wizo bamita ogabina muna Kenya wa manyi eyo kikulaga ki company zali za nyima sponsorship kati bali mukunkubira olwa government nyiziza ko sister charity bankubide de bage aututambula fenna bro te mutusanga wansi famu twajja tumazeko twajja twetegese mu mulimu guno saimo kunyenye dwemba na sogola okusadda aka sente zigena mu kaumbi kamu kitundu kati oyogera ki na yine moto kacha drone na ina alufad bili na ina sienta na ina kawundu emoto kamega 5 natuka nga sizilina zonna nga ntambulira mu yamukazi mwa nyamba buyambi kati chobo solonzo okunzize okunteka wansi muganda wange osolo okunteka wansi mbunine banja ya milioni 5 tusobola ndi mugumu nnyo okategedde nze ngendo katika ankula gente katonda akuteeka teeka kuyisa eri ebbali yonna yonna okuteeka teeka nayina sente ezo zonna zenkugambye nyingi nga sobola kukola konsati Kampala naye ate kutandika konsati ya reiji nakitandika ne miliyoni abiri bunene bwe yaliko okategedde okugitandika era njagala okwebaza President Museveni ze sente nazijja President Museveni sebo muzeeyi jajja ezo sente nazifuna naye mu butono bwazo nga bw'oziraba zasobola okunfula kati generational promoter ayinza nokuba nga muzeeyi tabimanyi nabwe nazifuna nabwe yalagirira bazimpe embino ni mmeka abiri kati gwekyasobola olwanza okunzanyisa kati kusawa zino tosobola ndi kyuma na lwazi kati ndi mugumu nkaluba kati ekyo ekirala ebyamabanja tutambulira mu mabanja muliomba mubanja nze nina mabanja nga sinaga concert yenu nagenda n'okuyingira concert ya rejira nga nina mabanja nina abamanja miliyoni 3.5 era nze oli bwaŋŋamba nti amanja it is not a problem ate oba babanja governments nzani wamanze gwotonsasiranga gwowulidde nti bansibye lwa mabanja manya bumanya nti ate nobati yeyongedde okufuuka omusajja yesebo tunatandikira sebo neyanziza nnyo amazigo olwendo lw'amazzi lwompadde abamawule mukoleko nga saimo mbadde sinaganywanze kkakyandikoleko nga saimo ekyandi nyumye kunywa mazinze kka kinkoze bulungi kubanga ekyamazima nzize sinywedde wadde kacyayi kubanga mbadde ku pressure ngamba saimo musabye ebbanga ddene kakati ateyanziza nange ne webale muganda wange ekyokubiri webale kukola na ku inspiring abavubuka manyi maybe abantu kibetaaga okumanya mu buli mulembe gwetaagamu abantu baagwo yes ekigendererwa kya buli muntu w'omulembe ogwo si kujjawo babaddewo exactly wabula kuwa abantu ba mulembe ogwo kuyakuyiga kifaananyi kipya nze mukulu abitekisi twogera bajjo twogera mwami keti gwe soogerangako naye ne luba mulaba naye tubasanze
tekiba fula bakulu ne bade bakola dabajo simukuru ne yatandika moto na kati wali kati olugero leto lukola ki ali were established olugero leto sola kulumanya kati olugero lwa Norbert Azengo mulaba lweru inspiring abo mulembe guna batandiso okutegera obo kwetegereza ebintu mukachi mukaseera kano kati guba mukisa okubaka abapya abajja buli kiseera osanga nafe ba presenter abali wabo mulembe guli betwakulanga tulaba singa fete tujja kati waluwa amanyisa imo kuva ku boda namanya kamuka kwali ovuga kabi naraba kati jovuga kiwo omwana yesubi nti osanga nange nkola ki naye waluwa omuntu gola banga tumutegeera nga olede mugagga alabika bulungi nenga obulamu bwe tubutegeera kubanga wabusanga bwakola ki bwagenda dda kati wete kiba kyakulabirako jange lwa nsonga nti sina we mubakira wakati yao so nze mundowoze yange yensonga lwaki bano bat tubeetaaga nti at least nobat womulaba nga akuba empale ebiraka luli bw'omulaba kati nga ali smart kikuwa essubi nti olaba ne nobat kati tulina olina liigi ya promota abalabuzzaamu mayindi agamba nti nange nsobola naye nga oli yanko balamu ye yamulabanga ng'akima ebbalamu mugagga tamanyi ntandikwa ya balabyeko omusango alina omusango gwe yawangudde gwa buwumbi bubiri 2.4 billion oba okitegeera kati woolera omuntu obuwumbi bubiri plus kati ebizibu bye birala kati nze ate nze nina omwana akyalina capital million 5 owakadeera talina kyeyalabira kwanko bbala musawa kati nze gye natandikira waliwo promota anyooma ne sene agamba nti waliwo abantu bameka nti 12 kumutwalo ze sente meka miliyoni 2 bizinensi z'obukadde 5 sizikola wejeri kati nga nange besobola kutegeka mu bbaala nti nsolo ze miliyoni 7 oba okitegeera naye kakati ate womulekawo nga yaaliwo yekka kitegeeza nti kati oli mukuzibira ekkubo oli omulala neyanza neyanza nnyo nange mwebale kunkyaza kale not until next time wawonafunira notification yaffe endala webale kubanga kwobaddeko thank you.